decided to do this beautiful song. Band, are you ready? Are you ready? Tutandike? Tudemusho? Omanye nageze nekola honorable na banja akantu. Kubanye nabye ekigambo kyenjagala abagambe. Yadagala kudduka. Kankube mangu mangu. Njagala mwita ayogere muko. Siwe chiri? Seta! Thank you.
Pressure, sukari, kusana wayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamulimu kulimu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake. N'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyine woli wulijja okubanga likutukirako ddala. Bali mu ggwanga lya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2.